Uganda, Byogere. Tata wabwe tayagala mmanya. Tayagala mmanya. Nenge nsobi jimmanya yavaawo yavaamu ekyo kyonna. Yo kutunda bino tebyali badde kikulu. N'omusajja wange yali mu kkula. Ng'omusajja wange nti kati nkuze kansutulinga embe n'abaana bange oba bamenye mukyala wange. N'atandika okuba ng'ayimba katanyoono, ayimba katanyoono, ayimba katanyoono. Mu kuyimba katanyoono okwo, mwe yayimba katanyisaamu ne maama wange. Yawo mukunnongoosa okwo mwano ndowooza nga omanyi nti omuntu bw'abeera nga tasobola kulya bamukyusa akaseke kuyisaawo ekyokulya bbanga yaliiro kyusa akaseke ne kagenda kaleeta wano ebbwa mu bulago wano kati mu kuvaayo natandika okulumizibwa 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 ne ngenda mu ddwaliro ne bagamba kalifumu yali yayitako ne nzirayo mmize amakerenda paka era we wakoze eki we etandikewo omujiji omupya eri maama we mbadde ntuuse wano eno mwennyamuvu nnyo n'abantu abajja ku saidi ye abamukolako interview ne batabaako na kyebazza bwe bubanga wabiriwo obukumpanyi obugenda mu maaso ku mulundi guno nsaba Katonda atwogereremu tuzzenga abatatusuubira kuba abadde tatusuubira kuba ate nga tujja wano katubeere ettaala eritandise era eriyinza okuba ti alimuteeka akamwenyumwenyu mu maaso ge ng'okyagenda mu maaso mbadde nsaba bannyambe ku bintu bibiri omukadde ono yaleka kisaduufu awo emiryango saduufu gye basima eri wali wali ng'emabega awo tanka yange yayita n'akubotoka nga nkubayo amazzi ne ntundayokko ne nfunayo ekikumi ekimbeezaawo naye kati saduufu yange yayiikamu ettaka we baakomya we bati lyagwamu ne nfunayo omuzira kisa munnamawulire eyajja wano tugendewo n'asaba tujja kugendawo n'asaba wotapampu yali wansi ng'evuddeko akatimba nga ekuba n'ettaka lyonna n'angamba kanditwale bagikole nja gikomyawo osanga mukama anaaba atuyambye n'okufuna sente ezisobola okulongoosa saduufu eyo n'ekitanka kyange n'akintwalako n'angamba agenze kirongoosa teyadda n'essaawa zaakakati kati myaka egi n'essimu gye yampa nagikubako nga tekola ki nga teriiko naye nga ebintu byange yali kino ekifo kyetubadde tugambako kyetugenda okweyama tetulina maanyi ngaffe naye ate amaanyi tugalina mummwe batubeererawo era batuwagira mu buli mbeera ebiseera ebisinga ntera nnyo okwesamba ebintu naye ku guno omulundi kangezeeko kukiyamba nkiyimiriremu okondabe paka nga kino kiwedde tetugenda kiremera tetugenda kivaako buli wetunajjanga tugenda kujjako ekayunga eno naye tunasondanga emitwalo 10 kijja bangako kyekigula waakiri seminti wakiri ekintu paka nga ekintu kino kiwedde tetugenda okweyamamu maama ono wanaafuna gundi eno wano ayinawo abantu nga 5 olomosi tewaliwo ebyalo ebimu ebibeerako n'abantu bwe bati nga beesudde kyalo kiramba n'ekiri mu katundu akatono kati wokola kino obanga agasizza ekyalo kyonna engeri emu oba endala tugezeeko kyetusobola mwebanye mwebalire eddala tukeseera nga waka atunzeewo nga sikyalina kyakukola awo ne nsooka nsulako ku kkubo kuba natambuza kigero okuva gye nali eyo saidi zaayo katose ku mazzi gye mwali mubeera kutambuza ekigero okuva eyo ojja osula ku makubo osuzeeko mukyalo nkomawo eno eno yewali abazadde eno yewaffe kati wano jajja bwe yali abeera wano wennyini wano jajja bwe yali akolera abaana 3 ebiseera baali 3 mu 5 olwatambuza ebigere okuva ekatosi 3 mu 7 olw'ensonga nti nali sinaba kuzaala bana ababiri nali lubuto baali 3 mu 8 kuba omu asembyeyo okufa afiiridde wano akalenzi akamu kafiiridde wano weba bwalabako ku sitole yange nga nsaba obuyambi bw'omwana yalina obulwadde bw'omutima ayina ekituli ku mutima nenemererwa ofuna obuyambi bwonna saafunayo wadde obuyambi bwonna mwana wange oyo yakafa. Subscribe to Uganda Byogere, tuli naawe. Musajja yantulugunyanga yakubanga
yangu manga mnyumba nesule bwero nyate ngosuze kwa bwero olusa ikube kubideyo ate cho ino gendo kuno nyicho kula ne chocolate ne cho kunywa kulima ebyo kulima kubanga awotwali tuli ate tuina awo nimiro ya kulima kati ngo ino gendo kuno nyi cho kula ne cho kunywa imbere yo kera kumacha nokulabirira abana bo alino nonyezo kubasomesa alino nonye chokulya ngaggo omukyala nga yumwa mitafayo baba nabalidde oba basomye oba balwadde abona bona ngo buvunanyizwa buki buvo naye nguma kuba naye ne nyumba bwe nali nkola ki bwe nali nsuwa nabaki nabana naye nkane etya ji nyumba yali yalumunya nina tuuka ekiseera yali natuuka ekiseera nga ne nyumba agintunzeeko awaka naatundawo buli kimu kyona naakitunda gwekwata mwana wa mwanyoko natuuka ekiseera nga awaka atunzeewo nga sikyalina kyakukola awo ne nsooka nsulako ku kkubo kuba natambuza kigero okuva gye nali nali eyo sayidi zaayo katose ku mazzi gye mwali mubeera kutambuza ekigero okuva eyo gy' osula ku makubo osuzeeko mukyali nkomawo eno eno yewali abazadde eno yewaffe naye ate ewaffe namaliiri eyo oyita namaliiri n'oddako eyo munda jjajja we yali abeera era nga yewaffe kati ng'olina otambuza ekigero olina okunoonyeza abaana ekyokulya ng'ojja nabo wakunumba n'abantu abo nabo baana bameka abaana asatu mu munaana ebisobyo baali asatu mu bataano olwatambuza ebigero okuva ekatosi asatu mu musanvu olw'ensonga nti nali sinaba kuzaala bana ababiri nali lubuto baali asatu mu munaana kuba omu asembyeyo okufa afiiridde wano akalenzi akamu kafiiridde wano bweba bw'alabako ku sitoole yange nga nsaba obuyambi bw'omwana yalina obulwadde bw'omutima ayina ekituli ku mutima nenemererwa ofuna obuyambi bwonna saafunayo wadde obuyambi bwonna omwana wange oyo yakafa asembyeyo afudde ayina emyaka munaana naye abasigadde bona balamu bulungi abasigadde tebalina oyo yekaeka katonda gwe yali akuwadde obulwadde okuwonya oyo gwe yali ampaddemu era mwenna munna okumanya mwana oyo ng'asaba buyambi mwana wange obutasobola okukola ki era okwo kwe namanya nti teri ayamba munaku teri ayamba masera wetuuse wano obusungu teri ayamba mugende bayamba muntu ndowooza alina kukasente ng'alina obwogerero wakuba buli wamu buli wamu wagezaako buli tivi zonna ne zijja wano teri wadde yavayo wadde okumpa emisa olukumi n'olumu era omwana wange naffe era nze neewuunya bwe ndaba abantu ku tivi okwo nga basaba obuyambi nebaga nti bababuwadde nemanyira ddala nti ndowooza ffe abanaku tetuyambibwa era mmanyi abo be bayamba balina kye bali nga balina kye bajja obubasuubiramu mu maaso nze kyenategeera ku kintu ky'okuyamba ku midiya kuno ebiseera ebisinga tomanya kintu kinaakolera muntu ate era nkimanyi kuba nze nafunako emabega awo omuzungu ng'amaze okunoonyeza enamba yange n'agimpa nambuuza kunamba yonga bagikweka nnyo nemugamba enamba nemugamba nambuuza kumanya mugamba omwana yafa nambuuza omwana yafa bamulongoosako nze nedda saafuna buyambi sente zaabwe naŋŋana naweereza obukadaaga ebyeddala nembuwa omuntu bw'ati ne bw'ati nembumuwa butuuseeko mutwale omwana omulongoosa nemuganza sizirabanga midiya ya wano eya uganda yes ate bakukozeeko obaliwo n'abebweru bakukozeeko abebweru baveeko siyinza kugamba oweebweru kuba oweebweru ajja wano nga gobozze naakulekerayo obukadde obubiri nakugamba kati oyo n'oyo n'oyo musasulidde school fees eno ttaano naye aba wano bajja takulekedde wadde n'olwaza ate naakutuuma n'amannya twamugulidde ennyumba twamuzimbidde ennyumba twamugulidde ettaka twamugulidde emmotoka naye nga toyina ekyalo nno nekyoka kikufuukira ekizibu nga toyina ky'ofunye era siina kye nali nfunye naye ng'oli akubalira ky'otayina olw'okuba nti eri baba bamuwadde nti genda ogulire omukyala oyo ettaka omuzimbiremu kati ye nga talina kyakuzza eri bazungu n'asalawo n'afuna gy'alaga n'akola ebibye gwe naobeera nga oli ali eryawhatsapp kwendi ne ku intaneti kwendi ku baba naba abaana babeerako kati ekitegedde ekisinga ennaku zino tebakyasala kubbira mu kivulugoto bwekityo ebitegeera kati abaana babikola kuba nze sijja kulimba nti ebyessimu mbimanyi nnyo okoleka okukwata yeesi ojja wano
Ovye katosi. Nzija wano. Muta ambuze lugere. Ovye katosi. Ndije wa jajja. Jajja na. Anti ngambo lugendo lwa molo wali lwa nakumeka. Kwata mulile miezi esatu. Mama nyabo. Mukubo omo. Muli yachi. Tumele nga jetu sanga kukasasira. Nenga ababa itako kukubo ubagamu. Tewali. Teria yamba muna kumze chunachi kugambi. Kubanga nesinewe bachachi tuwaji sula anga munga tusanga bamazoge ndo kusaba anga tuwali waruji ni mweva kani mwevo goma. Zichunechu gine tiria yamba munako, ya tiria alumiriduwa munako. Kwa chuhuli na? Ni Uganda munga. Teri. Teri. Wachira bake mieze esatu jiwamala mkuu. Nofuka mila no saba no baga abana imu nyambi mfune ya fazali zitambuza abana. Nga teri, teri yamba munako elecho chuna chifuna uti omutu wa ina kwe kolededa. Okuweweza umu Uganda muno teri ayamba. Netutambula n'abaana bange mpola mpola paka wetwatuuka waka. Nga bazimbye ebigere? Era bali bakunyiga. Yajjange n'angamba wategedde. Nga akyaliwo bambi. Sira we ngenda kuteeka wano baana wabula mugende eri yenkola. Naye kati ab'okukyalo baabalaba wano. Tebalina kyakola olw'ensonga bali bamanyidde wano awaka nti wabeerawo abalwadde. Abantu abajjaja. Netujja, netubeera wano. Kade n'antwana nnyanjula kwerose n'entandika okukola nnyo. Erosi n'egamba. Tewali. Ate yo ye musajja eyannyanguyira. Wamunyonyola sitole n'agitegera mangu. Ye muntu eyannyanguyira. Okummanya ye yali ammanyi kubanga jjukira nti wabeeranga ne jjajja navangayo n'enjijako eno. Mwogera. Nga b'okukyalo kuno bakola ki? Bammanyi nti oyo. Naye ng'abazzukulu bwe batamanyi. Njia ni ntani kubira wanokumbwa. Obera wena kumeka bili meka omuwa minatani kukuno nyabubi. Tano nyanga na kati nange sagala nnonyi. Hey, olwave katose mieze jiranyela teyanda wakuno. Tasobola. Tamali na kumanya naba na abana abasembi yeyo. Tayagala kubala bala. Na abana wano tebamanya abana abasembi yeyo. Sika kasandi kitabu katiba mumanya. Harongo story wanangu. Era ndowooza n'ogimu abangi katuli mutuufu eri extraordinary. Tabamanyi. Myaka ngemeka emabega okutuuka wano. Katigiri emyaka mukaaga wakyatwawukanira ddala ebya ddala. Toddangayo tajjangako wano. Yadde essimu. Wadde essimu. Ate ekyanyama neeye n'agijjirako ddala. Newe nkuba teyitamu gye nayina. Watuka kesi ya noga kankuwe kumuami, kubile kumuami ngemele yizi. Kakati, umuwa nono wafa. Nengu bakusimu yiba nono mchi. Umufu. Nangamba yeta zala bafu. Lekana wete chisoboke. Ta zala bafu, zala balamu. Kati nonye jentu walo umulamba guwangi. Tatangi nangamba watekedi. Nze ya kugabe uomusa joyo. Nze chizibu joli kati. Yeye ni njia. Ilianza na kusula matiga. Mbamu zukuru wanaenda muziki. Katana kwa tu mwana. Mkuu wa muziki. Nini zinete zeba kutunda zichari wao? Tewali wadeni. Tewali wadeni akasa kenti. Wadeni akabuzi tichari. Nabo kado msaafu agula kichivani. Tewali kichivani zichari wao yantundi dalili na katika tulimu. Pazi cheneka kasa ya wasamu haba kazi waba na naba zara. Niteli. Wale resa wazaka kati inga buondaba wano na familia yangi. Ila nze njino kunu nyamu kandekaria. Kupa mbana wana mbana mbana mbana. Tewali yira mfaku. Atoero kulekanza. Kugwe, kugwe, gwenga kugwe. Aina bana bana bana. Ila kwa ino kutipu. Ila nze. Zenda bida tata wangi. Nimaya tatangi taina ya sabuni ya ino kwa mbala, tayaru wade. Mchale wakati ya mchale alia wakakati ya mlawili lanti ya ino bela woku baka tatoyo mchale aliosi ya tuzala pena. Ino kumuno nyeze chokulio ino mlawila, ugulo mtibwa sabuni, ino gusala muno muwele zako. Boto kwa tiyo ino tetenganya. Tatangi siye mkande nyele so kukizanti ya nzala. Na yo buvuna nyezi waku baka tacha ina muligo ganti ya guguno guwakola. Halima bulimi. Ati mwobela wela anga mbwe. Otu ukawana. Yoyono ye mutawani wangu wa mkulu. Eva ambi.
Egari yafude. Karato gena kuzika. Kubigere. Adawa. Zero, ewa, namugangi. Namugangi yuwa. Ova kayunga kubigere. Nega na. Eka yungo ita kusezibwa. No yangela yeyo. Nayaba na waba training mumbeera kutambuze bino kumanyesi yesi walione kana akagenda akabali eri ku main okujjawa nako weekali okubona okutuke kayunga mayiro 10 za botanga yali ko ku lugendo olu weeka tosi akati munnange otuka ku kyalo kuno yajja wali yajja akulagirira wano ntijanguwa eno nyumba yaliwo sineno ndala eno na banze mbidenzimbire bani waliwo muchala bamuita Suzani Wakisi nyumba eno boyagwa yise yona kubala yinkadde munali abufuzi muzungu yoyoye yabuza sente zo kujanja bo mwana ezo kufwala omwana mulongosa ke yaweleza sente ezo zo kulongosa kuno nezituka kuluno wa malo okunfuna na mpeleza sente zazi. Nandi. Kati mwogera lulimi ki? Omuzira mu Uganda. Wanga tulaba ku kitabo kyonna. N'omuzungu mwogera lulimi ki? Otetenkanya. Nina ebintu bibiri. Nze obutasoma bwange. Sijja busiga baana. Nze ntunda olugoye lw'ennyambadde. Naye omwana wange asome. Abaana satu. Oyo nkufa n'obutanyagwa. Afadhali ne wendifunayo omusawo namufuna. Wadetali iwo wano yagenda bwero niyo omusawo namufuna. Kuba nazaala basatu abalenzi babiri n'omuwala omu. Omuwala musawo. Oyo akyasoma. Oli munne yasomera byaloya naye akyasoma munne wano. Ng'oyo tandise nno okufunira akamwenyu mwenyu kati. Kajira ddala. Kakibeki kakibeki. Nja kusomesa abaana okuleka nga mazofa. Obutasoma bwange sijja butwala nti kubanga nze siba saasoma wendi ndi mulamu ekyo kyekikuli mu ekikyasinzayo okuba ekimmenye obulamu bwange buno. Obutasoma. Eky'obutasoma. Osanga singa nasoma neraba nga nnamu obwongo obuzaale kuba nsobodde okwetendekayo okusiba abagole okutunga ekyalaani neŋŋina ne neetendekayo emirimu gino egy'omumutwe gimbeezaawo osobola n'obeera ono ng'otudde oli nanyala gamba nninayo omugole jangu nkuweeyo ataano okiraba n'ogenda n'obasiba nninayo omukolo gw'okufumba oba okiraba n'ogenda n'ofunayo asatu ago ne gababeezaawo ne gabayisaawo kati singa abaana bange bano basoma olowooza mu maaso ngenda kufaanana ntya ogenda kubeera mu kujaagaana kati nze ne bw'oŋŋamba nti tunda lubo lw'oyambadde nga school fees abo zinenge eziva muno zezimalayo omwana wange osoma onsanga lutembe ya mukubo omwana wange agenda asome omwana ow'obuwala owa bulenzi yafokota oluzungu ne Suzani Wakisi amunyonyola nti bwanti wabeerangu yadde ekikumi mukazi nakwata era obalaba ku vidiyo yabo bona bonna obalaba bali mu bya mu mutwe mpatanya n'eŋŋama kati bali bagende mu nviiri bano bagira babeera ku kompyuta wano bano bw'ofunayo ebiri n'ogigabanyamu oyo n'owaayo omutwalo n'eno omutwalo basobole okuba nga tebalaluka kuba kovidi wuyo mufuniddemu omuzzukulu omwana wa myaka 15 yafunamu nazaala mu muzzukulu ono mwenyina situni taliiwo kati nnyina bwe namutwalayokolamu okuzaala sirutalo ate okuzaala si musango ate okuzaala togoba mwana kuba ffenna tuzizza emisango mu nsi tebyatuukiridde naye oli wanjawulo tosobola kugamba mwana nti kubanga yazadde atuule wano oba omugobe oba omufumbize era oyina omuga nti wazadde nga bw'ozadde omwana muteeke wano genda ate oyiye ekiddako muto myaka 15 omugobe awaka agendewa ezo ziba nsobi zibaawo ezo nsobi z'abazadde abamu ze tukola ate ne tuzikyusa mu maaso Anyway, abatulaba yabatuuliriza ena gye musinziro okubate nga mutulaba amwe banye mwebalire ddala tuli mu mboozi etali ya bulijjo tuli side z'ekasawe ntusosotola n'emboozi eyinza okubate nga ekugattako mu ngeri emu oba endala eri extraordinary kyewuunyisa kati ndowooza tukutwala nga single mother now. Single mother, yeah.
abana asatu munana panao waliwo n'abazzukulu engeri gyatambuzaamu obulamu bwe engeri gy'abakuma kumamu n'okubabeezaawo kyeki kyageza kukuba teyakikyatumye omutwe mu kaseera kano kati wano ennyumba ziba weziri eno bagikuzimbira ziri ate n'ezo nazo zaaliwo nazisangawo okuleka buno waliwo ebiyiga ebi landi kati zino mukadde yandoza yaziteekangamu abapangisa b'ofunamu ekikumi okiraba ennyumba za wano zano ennyumba za wano ebiri esatu nyumba mulimu amasannyalaze ebiri esatu esatu kwena kati mba temuli masannyalaze ebiri esatu bwe batyo kati nze ngamba zino eza wano zaalingamu abapangisa nga bagenda muno kati ona ze zaalinga ez'abalwadde zo kati eno nze ngizimbyewo eno yazimba eno yazimba eno olw'ensonga kati abalenzi abakulu abakuze tusobola ate basuze bo balina okudda eri mu maaso kati bano abavubuka vubuka myaka 13-14 ate basola awo we batyo kati ate bano abato n'enswa nabo eno muntu yabisenge meka amadiiro gali abiri biri ebisenge bitaano kazi no yakukolera ate webali zikozesa ssente ezo kubanga zandibadde zigenda ku school fees mulimu kiweewaayo n'ogandi kati kino kirina okugwa ato n'abasoza bweru kati wali tofuna ekinyegenyege kigaa kantekemu omupangisa mpa ekyebiri kyange zonna zirifuulu kakati kati obasuzeewa kati oyo omulenzi asobola okusula muno tasobola era alina okubaho ne rumu ye ate kati ngereza rumu oziraba basulamu abavubuka babiri ekitegeera watambula olugendo kansembireko wano olugendo lw'ekatosi lwe mbadde njagala lutunyumizaako olugendo lw'ekatosi luveeko olwo lwali lwannaku nkwanirizaako nnyo munnange era ddi ssebo nungi ssebo olyotya ssebo kuliko olw'ekayunga tolina ky'owuliramu olw'embeera kati gwani katongole balirabiira mukadde mwebale mugondera ekifaananyi kyensanze wano sinaabalabawo omwana wa ggume bonnabonna bamu kumaki awasiza otya maama mukadde wafe ye taata atagondera mukadde nga kiseera kano nga ye taata gwoyina omulamu mumaaso bonna baganda bwebamanyi nembainemu nsomera ku kuno nga tobuuziza nti nga tosirikiridde ati Joseph Kibuuka Shamira muto Shamira mukulu Nakato Nakagwa Bayola Mulani Win amanya agampyamu ag'ekisiraamu ag'ekigundi gagwayo gakugwako nze mariyamu n'abatanzi abaana abazze ewange abamu batumbagago ayagala okudda mu ddiini ya maama omwana atula n'ateesa nateesa ne maama agati azigala busiraamu nze nkumawo nzija eno wa maama ko nzijagu asigala ewa taata gemanyi ago g'owulira dagalasi buli omu n'abeera mu peesi krisimas wetuuka waliwo ennaku 23 lwe tumanyi olwaffe nga dagalasi adda wali nga yeeyagalaffe teyo ennaku zonna tuzikuza omwana alikamutambuza demeteri kalinira ddala waka naye nga kati enamba esinga obungi basiraamu bazze wange kati naye obajjukira 1x1x9 kati ate nze abazaala anyway ekyo ekintu kyemwalimu ku lugendo olwo olunaku tewatendubalirwako oko nga tuva e katosi mukuba omwo noga ne maama tuddawa kubanga tukkiriza nti eno yali tannaba kubayo essimu kubategeeza nti ajja oba yasooka nakola enteekateeka ngo mwakera bukezi twakera bukezi nga bamaze otugamba nti ennyumba etundiddwa nga tuyina kutambula paka awaka gye banzaala ekatosi ku mwalo
Mukono. Mukono. Yeah. Ngoja kayunga. Kayunga. Ah. Mwita mubitogo. Mufezi wa mwana. Nenga tuino tuke wakajibanza ale wafe. Sobolo kufuna okuyambibwa. Sai na simu. Kubanga ne simu namba ze nyina za jajjo wange uno. Yandikire. Ya time wekali. Kaya time mwezo ulo kafu. Mwezo jima lako sebo ngoli mkutambula. Kati ngambe sawa za alero luli sayi na simu. Che ngambe mulugendo ulo. Nyeze namla inizo zenyine sawa za alero sizangi. Jajere ya ndekele namba za simu. Nyeja jeo ya kuagala na hii. Sina che mwogela kono kufaya ankola bubi. Jalicha muenu. Wano ya watu kano ya malo banga chimu kama na mjumu. Namala na hii wanonga kumewe miyake hili. Nafa. Nyaga mtu wale koko mshopping mama. Ya, ya shopping a mwezi, shopping a wiki. Nga ugeno shopping. Oh, si. Shopping ni tukitagena. Kakati chiba wezi. Nono, sembe, disembe na mgana. Nono nga mpira mwita anku. Nanti yu yada kuona, bano bevada kuona. Bano, bevada kuona. Ni watu wano mga msaje wa amani watu wago ini. Baku ni teke mbele. Chika mba mawa wago. Mba mawa wago. Mba mawa wago. Kati, hati mpulide wa mita anko. Mati mani mbuno wa Uganda luo. Kati banu beba kuru. Banu beba da kuru. Tugenda ku shopping. Eba mala mwina. Mala fina. Mama inga mama. Wabasu zoku la shopping. Jinsi nzi la kusenzi za kula chi. Dobo ina. Aba ina mkasira hapo. Ala mkakivane ni kwa na sina sinde kwa. Mtu ula wansi kutema. Ajo sinzi lukuwa tengo tulava. Ajo sinzi lukuwa tengo tuuliriza. Kasoke tumule muko katono. Lukuwa tenga otulava. Kumukutu kwa Uganda Byogere. Tuchu siza muko ku location. Ulenso nganti. Omusana kutita taganya. Tila nyo kudalida abantu wali mawanga malala. Ne maga nti ya mwate mpeo uwe babonye abonyeza. Oba uintu babi chifa ate Uganda. Weza ya kechuka chuka mungiri ya move endala. Nenga tichali nena alongo. Awatuweza kumpolo gome nunji ede mbozi omukafunda. Tichali mgeza kukubate nga tugo verida. Sakono kubate atukune mbozi tali ya mbonijo. Tulika sawe nole re mbonijo. Mbutunga jisinzi de. Atufu meta emu. Mwati ulira. Namba ikindu timoe. Aba Uganda teba yomba teba kubagana. Bulina kubia nechita mchua wanika mwe misamu. Ejawe nganda. Wabagambo cha? Teba yomba, teba kubagana. Ya teba walagana. To uri ya nkoka akubie mune ya lumusuna? Tebibula mu. Nero ino ubate reza. Nga mama. Anyway. Wetuwa genzo kumulira mu. Nga nina muganda wange walibe mbade na walinga baganti. Wete kate kanduza o inakubira na somero. Okubira angu malako na bano. Kino kiri mu plani oba financially kyali kitekeddwa beerawo ng'abaana basomera wano basomesa sirina busobozi busobola kwega musomesa ne muteeka anasomese baana wabula oli wakinteekerawo nange mampulira essanyu kuba tesibate kigenda yamba nzenzekka n'abaana bangi ku bitundu nga wengulayo ku makere na mpozi ekyakinasooka okweyigiriza kwekwe igiriza abana bange nene njiga makerenda gamba kuyiga makerenda na inawo sister wange ngai yasoma obusawo bono obwakizungu ai ne musaba anjigiriza makerenda na ntendekero mwana wa alwala manya nti kati ona mire kerenda bweriti na lino pozi ne kirala okubatwala ku musayi ne manya nti kati ono waba alwadde omusujja akozesa mpeke gundi ono waba alwadde wampeke gundi okutegera blood group jali na ate ulaba na fifa bamte bapi neza yangi na maana njitegera luvanyuma nno bakati nina mwa abakozesa kota munyi nina mwa abakozesa queen nini nina mwa abakozesa ebika bya makerende byachi ebyenja wulo ne manya nti abana abanyi tebogwa ko senjiga ne manya nti amakerenda gundi na makerenda gundi bugateeka waka bulaba afesa ngomuwa ngabuka ngoje ko li yakulemerero bo mutima akiri kyali kyali kinene ya okay nebi nebirwadde ebisigadde mpata nyabwe ntongo omukyala nofumba ye sepiti yeddagala
n'omuwa n'anywako ebyokunaaba ne banaaba n'amakenda n'ovaweerako kuba sijja kugamba nti byonna ebibaluma bigenda na ddagala gganda naye nga linnyambako era ekyo mu bulamu bw'ensi neebaza jjajja wange eyasobola okuntendeka ekyo ne neebaza no ne Katonda eyampa ekitone ekyo kuba bangi balwaza bajjanjaba abantu ne batawona n'ekyo mbadde sikifunangako ne webaleeta abalalu mukama nyamba ne mbajjanjaba ne bawona ne wojja n'ettalo lyo nga lizimbye ndijjanjaba ne liwona ebirwadde ebisinga nnyina engeri gye ndiwatanya essaawa za leero ndi mulwadde wa sukaali nina puresa kyekikulu ne sukaali mpozi nalwala muno obulwadde mu bulago muno mukunnongosa oyo bebi asembayo kuba bo baba nnongosa mu bulongosa abasigadde babazalanga bulungibonanga okasuka swi ndowooza nammwe kwe kuntegeera nga bwe bagenda okunnongosa abaana baali banene kyazadde abaana abasatu baali babiri naye nga banene kuba omu yali mu kiro munaana omulala ngaali mukiro mwenda kati abaanane bannemeerwa okusindika ne baba nnongosaamu mu kunnongosa namala wiikisi bbiri nga sinaba kudda ngulu munnamawulire omu gwe bayita Godfrey ye yansanga mu ddwaliro nga baleesa abaana bano okujja okundaba nga tebamanyi nti nadda engulu n'abuuza abaaliwo nti bano abaana baanye bagamba booyo omukyala bonna yabazaala nti ye n'atuulira ddala paka we nadda engulu omutebeze oyogere naye n'asobola okunkuuma ne nsobola okudda era yasooka okufulumya sitole yange eno mu new vision era ebiseera ebyo banongosezaamu nga tinaka n'akalwadde k'omutima kali bubi nnyo obajjukira namala wiikisi bbiri nga siriiwo alina banne nga tebasobola kumulabirira nga nze bwe nali mulabirira ngenda okudda nga yena azimbulukuse kwekuwa sitoole eyo sobola okufuna obuyambi sobola otwala omwana oyo bamulongoose ne kigaana era mu mbeera eyo mwe nafiirwa n'omwana omulala wa myaka 12 ntya ngenda mu ddwaliro emulago obusente bonna bwe nalina babundiddeko babumazeewo tebampadde bujjanjabi ebbaluwa z'obulozi obusawo bazinyimye bansaba ssente empitirivu nabo naabonera emulago omwana wange n'alwala ekiro ekyo omusujja ogwamangumangu bandi mu ddwaliro ne baŋŋa nti ate n'awaka wali yafudde era byonna byonna mbissa mu mbeera yakuba nti nali si obusobozi bwali badde si ki naye olw'okuba nali siriiwo kuba omanya omwana wo waaba alwadde n'omanya kyozaako oli omuwami agamba tayagala bafudde ate waabeera ng'omuntu mulwadde tayagala mmanya abazadde bangi bwe babeera nga baawukanye omuzadde omukyalo oba omuzadde omwami oba yawukanye n'omu ku bbo atera nnyo oteekawo ekibeera eri abaana nti mba sikwatagana n'oli naye saagala mukwatagane nabo omwana waakeera ku makya n'akubira kitaawe essimu taata waabwe tayagala mmanya tayagala mmanya naye ng'ensobi gye mmanye yavaawo yavaamu ekyo kyonna byokutunda bino tebyalibadde kikulu naye omusajja wange yali mu kkula ng'omusajja wega nti kati nkuze kansotolinga embe n'abaana bange obamere mukyala wange n'atandika okuba nga ayimbakatanya ono ayimbakatanya ono ayimbakatanya ono mu kuyimbakatanya ogwo mwe yayimbakatanyizaamu ne maama wange kati maama oyo ng'ategedde lwaki kubanga maama oyo yalinga ye yatukuza yali mukati kaffe kati simanyi nkolagala gye bakwatagana n'agenda amwagala nkizuula amaze n'omufunisa olubuto kati ensonyi ezo kubanga gwe yawana olugoye lwange nga maama nazaala mulundi guli ng'amutegeera bulungi ngeri amumanyi bulungi oba okitegeera bulungi n'agenda ayagala maama jjukira oyo maama ewaffe yazaalayo abaana ndowooza ensonyi nezireeta obuzibu naye nga kwokuyimbagatanya yayimbagatanya atunze ebintu byonna biweddewo n'essaawa za leero baze ndowooza ne bwafa azikibwa omulimba okuba buli kimu kyonna kyaggwawo nina kukolerera abaana kati ng'omwana agamba nti talina kali kyoyinza kugamba nti omusajja mujjako kino kuba sigamba nti tuwali baavu kufumbula bbange yali mwavu bwe najja n'afuna ssente bwe mukumpasaawo yagamba omukisa netufuna ssente nga mpitirivu naye okuva we navaayo ate
buli kimu nekigenda nga kitundwa nekiggwaawo kati n'abaana bano nga w'obalaba wano we waka naye abafudde wano we waka era kati muzeeyi ne bali abaagenda katonda byajjula babateekerwa muzeeyi yakkiriza antaata ate kati anaakola ki ng'omusango ye yagweddiza ng'obonookere nja n'ogamba nti kati mbutuufu kino kyansinga siina kyakkola era atula n'agamba nti mwana wange nze nakutta ayagala ebyamangu nga talina kyakkola alina kukigumira bugumizi naw ensi ekulaba era ekuwuliriza obanga otudde bwoti n'otunula mu bulamu ku by'oyiseemu nakati bw'oli mubulamu bwempiseemu kakati kkiriza oba gaana ensi ekutegere ensi yo enkubi ekibooko kye bayita okukugamba nti ensi ekoze ku muntu emikolo naye nga tumanyi naki kyewakola nga siina musango gwe nakola kuba natuukako ekisaa neŋŋamba oba nette nveewo ng'abaana bakuzindigina abaana tebaali badde kikulu kuba abaana bano kirabe okuva eri katonda naye kambuuze tubatuusaako ennamba n'ogamba kankomeko wano bwe nabasa abaana 20 nagendako mu ddwaliro naye nga kwebba naye nawaza abaana 20 nga nina emyaka 18 kubanga nazaala nina emyaka 13 jjukira siri mukazi yalya kati balamu enzaalo 2 nali empezezza abaana 7 ku myaka 15 awaawe wate ku myaka 16 kubanga nazaala nga kulina emyaka 13 awo wakati abaana nayoseranye abaana ba myezi 16 ne mboosera bannaabwe abakolaki abaddako ninjosera nenzaalira awo mu 15 awo kati awo ninjosera ate nga abaana naboosera ba myezi 3 egamba abaana bange bano bwebala tekuli kwasinga munne emyaka egyo nga nzaalira kumukumu kati wempeza abaana 2 nenjagala ŋŋendeko mu ddwaliro muddwaliro ne baŋŋamba tekisoboka amagye olina mangi nnyo sooka ogeesaleko ozaale abaana okendeezeeko tulabe kubanga ojja kufuna ebizimba obe wakulongoosa sikasinge n'obulamu bwobukoleki bugenderemu awo nenkomawo nembivaako wagwamu amaanyi wakitwalanga ki bwe baakiŋŋamba mu butuufu kisooka nekikweraliikiriza ate n'omala n'oguma okiwulira nogamba kyonna mukama katonda yakikozeeki yakireese ate yakiteekateeka kuba siina gwe nanywa luzaalo mukama kati awo yamanyi yampa abaana bano yalina okungabirira kati nenzaala nempeza abaana 28 neŋŋaana enkoze ntya neŋŋendako mu famire bwe nagendako mu famire ne bampa obukerenda bwandwaza nnyo kumpikomayo kati nensalawo neŋŋamba nkoza nenzalayo mu ddwaliro ne baŋŋamba tolina famire n'emu gy'osobola naye katukezeseeko ku mpiso tukoleki kati empiso ye baginkuba emyezi 3 gye namala nga mbulidinga mbeera ku kitanda mbeera ku macupa n'enkita ebyo bigaanye nensalawo nenkolaki nenzaala era ku baana abasembyeyo nasaba musawo ne mugamba omanyi abaana nyina bangi nkomya abaana mpezezza abaana 4 nyambe onkomye naŋŋamba sigenda kukomya maama ne ku muno omulundi bano boolina abaana abato naŋŋamba olina okwongera ozaaleyo enzaala ezi bootamanyi banajja bameka ku waawe nyinza okugamba nti nsobola owatanya okukolaki okukomya kati awo kyenakola kwesalako basajja okuva kati okuva ewava eri olabe ekiddako siina musajja bakuwonyerazizikatiootunuli okiwulira kakati ozaale bano wanga woobalaba obazadde musajja kigojo ozaalira abaana 3 ate akulekerera mu ddwaliro adduke era otobe nabo nensalawo nenkolaki nenkiwummula kubeera mmanyi wembeera n'omusajja luba luki lubuto kati awo noosigala nga buli musajja olaba muki mulabe mpozi ekirala abasajja bandama kimu nti olaba ono yandeka n'atafa ku baana be kati musajja kiddala agenda okubeera mu baana bano nga woobalaba
na kumingiriza embeera nawe niyetika obuvunaanyizibwa buno nga bw'obulaba osanga nga n'ababi bamulimu okuwa obuvunaanyizibwa ate yeetika omugugu ogwange omugugu guno gwange nze nyina ogwetika mukama anaateekamu omukisa akati awo mukunnongoosa okwo mwano ndowooza nga omanyi nti muntu abeera nga tasobola kulya bamukyusa akaseko kuyisaawo ekyokulya banga yaliiro kyusa akaseke nekagenda kaleeta wano ebbwa mu bulago wano kati mukuvaayo natandika okulumizibwa nengenda mu ddwali ne bagamba kalifumu yali yayitako nenzirayo mmize amakerenda paka era we wakoze eki we wagaanye naye mukama katonda atali anguzi mu babega awo waliwo omuzungu eyajja wano nga bagambye nfunye kansa abaagala kunjejamu mu miro bankaliriddeko musajja n'angamba jangu nkutwala enkukebeze nankebeza n'angamba asi kansa bwabubwa wabula bweriva waleetawo enkomo aŋŋani eyo gira onyiikira omira amakerenda tulabe ki ekikolako ekiddako kati mumirayo ku bukerenda mbeerako obulungi ne bwe mba sigamize n'okwogera mba sisobola wano wazimba wano nembeera nga sobadde okuyisaawo ekyokulyadde ekyokunywa nga n'okwogera eddoboozi tolikola ki toliwulira kati naye nga nkozesa eddagala eryo egganda ne ndifumba nenywa sukaali oyo era siyina mpiso nti eba ndi ku mpiso wabula kye neesonyiwa sukaali baŋŋamba mwesonyiwe nfumba eddagala eryo egganda lye mbeerako n'essaawa za leero kuba siyina ssente zigenda kukozesa ddagala liri nzungu kati nnywa ddagala gganda lye mbeerako ssaawa 24 okusobola okulaba nga wendi nsobole okufuza abaana abo wendi okwekeja kuno okuli wano kwakya misana zekiro 15 kati nnaku ezo nafunayo akasente ningulayo akasirikaalo munde kati mbakutakulayo ndeete era leero tugenda kulya lumonde nafunayo akasentekinga mmeka olwo kati lumonde tagenda nga kawunga fumbayo ne balyako erikitamala mulima oba siyina nnimiro mukwano buli kimu ngula kimpula nku mazzi bula buli kimu kyagula buguzi siyina wenyumira oba na wano wenyini nga woolabawo bakyammanja jajja bwafa nandekawo kati neŋŋena nsikira abaana bajjajja baana bajjajja ne baŋŋamba weegule osobole okubeerawo ne baganda baffe nga totayira nabo okudda wano nawali era sente nzisonda mpolampola nga wembawa paka lwenaamalayo nsobole okuba nga bafuusa awaali balansi essaawa zaalo basigadde bammanjayo obukadde butaano ezisinga obungi ezisasula olimukkiriza maama nolimukkiriza tusobola netufukamira netusabako siina tabu katusabe katonda atutaase mu interview yaffe eno gyetukoze etuyambe tusobole okuba ate nga etugijjamu tuva mu balansi wa maama nalongo gwayagala n'ebyetagisa ebirala byonna anyway abatulaba ku mukutu gwa Uganda Byogere eno interview njagala sooka gibaweerezaako baganda bange batuwagidde ebbanga lyonna abali muno mugwanga lyatu Uganda abali mu nsi ez'ebweru tusaba etuwe etandikewo omujiji omupya eri maama wembadde ntuuse wano eno mwennyamuvu nnyo n'abantu abajja ku saidi ye abamukolako intavyu ne batabaako na kyebazza bwe bubanga wabiriwo obukumpanyi obugenda mu maaso ku mulundi guno nsaba Katonda atwogereremu tuzzenga abatatusuubira kuba abadde tatusuubira kuba ate nga tujja wano katubeere ettaala eritandise era eriyinza okuba ti alimuteeka akamwenyumwenyu mu maaso ge ng'okyagenda mu maaso mbadde nsaba bannyambe ku bintu bibiri omukadde ono yaleka kisaduufu awo emiryango saduufu gyebasima eri waliwali ng'emabega awo tanka yange yayita n'akumotoka nga nkubayo amazzi nentundayokko nenfunayo ekikumi ekimbeezaawo naye kati saduufu yange yayiikamu ettaka we baakomya we bati lyagwamu nenfunayo omuzira kisa munnamawulire eyajja wano tugendewo n'asaba tujja kugendawo n'asaba wotapampu yali wansi ng'evuddeko akatimba nga ekuba n'ettaka lyonna naŋŋamba kanditwale bagikole nja gikomyawo osanga mukama anaaba atuyambye n'okufuna sente zisobola okulongoosa saduufu eyo n'ekittanka kyange n'akintwalako naŋŋamba agenze kirongoosa teyadda n'essaawa zaakakati kati myaka egi
nesimu jiyampa na jikuwa kwa ngateko lati, ngateri hiko, nyinga bintu yanga ya bitu wala. Katima kwa wano, banyambe ene kwa sadufeyo, kubeba denyamba, chinene, mbwenfuno omuzi la chisasobulo jino ngo, siza nebante ilawone water pump, kubwa amazi karinga gajia, netanka, kubanga wani wafu, duwanchi amazi chanusu rusamfu na urunana. Kati nse naringa, naringa amazi ago, ngatunda bina, nebisatu. Nguruna kuluso mulo kuzibanga afunye ye mitwale juwele omusambu obo munana. Mazi baga tuundi, baga kuyandela wa. Singa amba mfunzo mzila chisane wa kuchimu, neba nyamba kechimu. Nemanyanti nisobolo kubango, unako nisobolo ingize mitwale na. Nisobolo kumbeza wana abana wana kutune choku ya nechoku nyo. Kwa chikiri ya meka. Chisadufu. Aya kilo ya ngambo chinongo, siso chisimo chija wansi. Nga tekuliko water pump, tekuliko tanka. Yali ansagiovu kandemu meka. Busatu. Okuchita mo kilo ngo sacho na uchizi mbila delu chija wansi paka wa. Wa guru. Kakati inga uoteka kwa water pump, la jinga memtuwala atano. Neba ngamba guundi tanka, na ngambi mtuwalo chinana. Tanka ndoza egena mwe bidomola obache 10 obalu 10 ye nene ze za plastic kati singa amba mfunye omwezera kisa na nyamba wecha tena kyaba nyambi deddala kubanga obo tuddawo babana banga bobatulangawo ngasobola kubulwa sabuni kusobola kuli kubulwa mmere kusobola kubulwa ngotereka yo sula akakebe nofuna yo school fees wabana kalenga nyambi bwa mu bisere ebimu Gambanga mbira unga mainti ukuna kunjafuna yebili. Nesumuro kumbi zao. Neka chembele mbigiride. Ule mbira mweti. Nti echo kulia chiyo gerano chinonya nechukuvula. Habana kati tatubale nti ono COVID. Neto jabatu zao. Waka. Nga wala baba wala baba kuze. Boba tuza wano. Oboba wadeyo basajja kubaa gala. Na kuzala ati nga gubu wazala ngoli mwana mtu. Echo nacho kinnumi omuto kubanja kala abaana bange basome tubola banna basaayo era abamu temubalabyeko bali gye basomera abamu bagenze kunoonya 10 bwe batyo kati nensaba busabi nyambibwe mwebyo binnumi omuto okubeerawo guno omulimu gwe ndiko si gwankalakkalira nti buli nako ojja funangayo 10 busobola okumala ewiiki nga tewali azze ojja sobola okumala omwezi katofunye wabulangu watanya mbeera sogo ogubanga ogulina omulimu gwa wakanga gwankalakkalira omanyabulika nako jafunanga ye mitwalo ebiri ekisobola okubeezaawo ne gikuyisa mu mbeera eno gyoba olimu eyaka nayo kyani n'otasobola kugenda kwewola kyakola ki kyakulya badde nsaba oyinza okuba weesiza ennyo ne bakutimaya saba ku mulundi guno oddemu weesigeyo okumundu ogusembayo Tuanda wana atuyamba, netusubira chetusubira, mienda kubira wa mazima. Ngantunde mkamera za abantu bano. Eranga nkozi somu zindaro kwe mpuruguma yedembe, mkama kwe ampiro mkisa. Tujia isa yoko, tulabenga chetusoke lako. Tuizo kudanga kenu. Okwongera okulaba nga tusipea edinga kampeini ezao shadufu eyo. Shadufu, yeringa boa hall. Abata chimanyo. Yeringa boa hall. At least yo wewezeo tusobola okweya make ekitono kyetusobola ekirala ekya balansi omuzira kisa naye wanajira ate at least twawuddeko okwo tusobola okuddanga Peterson okwongera nga buli wekiba tukuŋŋaanyiza nga mama baako nekyakola kampeeni netandika eya shadow of eyo nga njagala nnyo ebintu bino biri bya mirundi ebiri sente zibbisa Era zisobolokera ku makya naga nti baazi mpadde. Naye ati waliwo n'okubeera nga zijja ku ssimuyo n'otategeera waabwe bazitadde nga bali beetaaga accountability. Kati tugenda kuteesa wano ku kino. Okuteekayo ennamba yo. Naye nga weziba zizze nga tusobola funa accountability ntugiwa abantu. Ne tumanya kubanga buli baba uluboze bwino banjulira nti twakozeewo kino ne kino twafunye obuyambi bwe buti kye mbadde nsaba nti tuteekeyo ennamba yo oba tuteekeyo eyaffe kiri eri ggwe kirina buzibu bwe muteekayo eyange era akawuntabiriti embanji baddiza kati Peterson ogenda giwandiika ebbali ogenda giwandiikako deni ogenda wandiika ne oba kisomera deni wagiwandiika nsaba gisomerako
Namba ya ne namba ni nabiri nezo naziri mobile money nina 0777 mukaga ana munya mukaga munya 10 na mukaga ne 0703 ana munya mukaga munya 10 na mukaga namba ezo ziri mu Yudaya nabukalu sige manya gange kubanga namba ezo nazisigaza okuva ku mugenzi jajja yali yankuza yali nanyini namba ezo yo yafa nazikola ki nazindekera era ziri mu Yudaya nabukalu tugidemu eri 0777 mukaga ana munya nkaga munya 10 na mukaga ne 0703 ana munya nkaga munya 10 na mukaga nsaba abana ba commenting nina abantu abatiro comment yanaga ntugenda kutera ko sentezo enamba ezo zili kaka kwa kulizo akuwana takuva akuwana takuva kubanga abasajja beyitiriza muyaba anzali mubuzi akuwana takuva waba musajja nga yagala mukazi anonyezeka awalala nsagala basajja musimanye mbuya yali mu kuzala awa yali mu kuzala agenda afune agende ku street anonye ya bazala nalongo si kya yagala basajja era si kya yagala kudda mu kuzala kakati tulina abantu babika bya mirundi ebiri nadala abatutukirira waliwo abamu abali serious nga bayamba era nawo abanga tayogedde ku comment oko asobola okuwandika n'agamba nti ngenda ku oba nasindika naga sente zone ne wabeera wana aba commenting nayaga nti ngenda kuteera ku nteke ku namba ki togenda teeka ku namba yange eyange gyolaba ku screen obala tugenda teeka ke namba ya Nalongo egeno beerako ogikozese nsaba busabi oba tosindike towandiika nti kantekeko solofuna accountability nungi nsaba busabi obanga uli atotukeddwa kutuyamba ku shadow gye tugendako to commentinga kubanga ejja tuleetera obuzibu tujja kulowooza nti oyambye era nabali bo commenti ze bajja lowooza nti oyambye ate nga tuyambye twadde tusaba nti obona ayamba tukirize ekyo kyotukiriza ku namba ya maama tugenda gisigaza naffe tugera sigala nga twogera naye kampeni gye tutandise nga Uganda Byogere ne puloguma y'eddembe kulaba nga shadufe yeddawo kyonna kye tunaaba tukutengako oba 10 ng'omusajja akolaku oba 5 ng'akolaku paka tunaatuuka esera ntulaba ng'ekoze ki ng'ewedde tuli mu kuyamba baganda baffe webali wano bangi tutasobola nsobola okuteekateekawo okwo n'olaba abatuuka be batuuka abamu ne bagenda we tuli tuli kasawo ku lw'e Kayunga nga we mbadde nsaba Katonda kansabe Katonda atukulembere mu lugendo lwaffe no tutandise olwaleero luleme kubeera olunaku olusoose okuba ate nga tujja tuleme kudda tukomeyengawo ate nga bwe tukomyewo olubenga lwa mugaso nga lugasa famire eno nga lugasa ekyalo kino nga lugasa ensi yaffe Uganda n'okuba ate nga lugasa omukutu gwaffe guno ogwa Uganda Byogere tulakutana n'ensi yange Uganda ata 10 na mpeera aba 10. Abatulaba sako nabatuuliriza kye kino ekifo kye tubadde tugambako kye tugenda okweyama tetulina maanyi ngaffe naye ate amaanyi tugalina mu mmwe batubeererawo era batuwagira mu buli mbeera ebiseera ebisinga ntira nnyo okwesamba ebintu naye kuguna omulundi kangezeeko kukiyamba nkiyimiriremu okondabe paka nga kino kiwedde tetugenda kiremera tetugenda kivaako buli we tunajjanga tugenda kujjaako ekayunga eno naye tunasondanga emitwalo 10 kijjabangako kye kigula waakiri seminti waakiri ekintu paka nga ekintu kino kiwedde tetugenda okweyamamu maama ono wanaafuna gundi eno wanainawo abantu nga 5 olomosi tewaliwo ebyalo ebimu ebibeerako n'abantu bwe batyo nga beesudde kyalo kiramba nekiri mu katundu akatono kati okola kino obanga agasizza ekyalo kyonna ngeri yamu oba endala tugezeeko kye tusobola mwebanye mwebalire eddala nga nange mwebali kukwaniriza tufuuse baganda bammwe mu ngeri yamu oba endala manyi maama mutima gumumenyese nnyo eri abantu bamukozeeko ebintu naye nsaba Katonda atukozese naffe tukole kye tusobola okukola era kale pozi mwenda kiragala ogamba bantu
nanyo kya mali naye nibaza bwebaza abakulu bano era bafuse family gituli sankashira kanu kubanga balina kye baba tukwasaganyizaako atokusengaka okubeerako obulungi ye nga bikyadaaga mazzi gatambulya lugendo nalinga byawabawaholwa kiriribwa kiyobawaholwa nsasulirwa siyakyo nsasulirwa byakimaka amagano nsasulirwa byakimaka amagano nsasulirwa yato yanjiza nyuba nivyo yangu kutulambula ko nimusulira omutima ne mwesa byonna imadde munokola ne mugama bika bigini wanalo mulabe ko tumukwasaganyizie ko tulabe okay tujja sima tunaje nti wanaba ne mutukolide tebigera ko mokoho akujja wa ngawe bagami nti mulundi ogusoka kaguyinza okulemererwa na yato guddako bulwe tunajjange no tujja kubanga koneke tulese ne jina aba mitwale ta chemaita jisobola tulema tulete tuveeko ne jitukola at least mulabe chintu nga chigenda mmasa bano wetuli batugamba kubera nga chikola bukadde busatu wona nayo busatu busobola chemaita busobolera ddala katugeze konze kakalamu de answer nimepita ku kamera banyemwe balide data 10 na mpira bankumi Uganda, byogere. Subscribe to Uganda, byogere. Tuli nawe.